It is the final channel B in the No Ngabuli Joe. Twagamba tugenda kwa tukutusa ko program ezo ze nyini ezikuzimba ezikuyigiriza ezikuwa life experience eyenjawulo. Onako olwalero tutandise ne program yaffe Enkandaggo. Enkandaggo eno etunuulidde ki? Etunuulidde ebizibu ebiri muffe mu society, ebizibu by'oyinza okubanga wayitamu, ebizibu by'oyinza okubanga okyayitamu, ebizibu by'oyinza okubanga wawulirako. Awe nkugambira nti gwe wenaali eyo nga olina ekizibu ekisuse ogw'obulamuzi kigambibwa nti kiri Enkandaggo, toweetuga, toweeteekamu muguwa nti ebizibu bikuyinze. Jangu programu ya Enkandaggo, enamba y'essimu ogiraba etambulira awo wansi, tomanya omu aliyo kuwaba batulaba asobola okuwa amagezi ag'enjawulo n'obanga ovuunuka ekizibu ekyo. Onako olwaleero tulina omukulu Shafik okusinza betwayogedde ku simu ayina ekizibu kinene nnyo. Muzeyi we yamugambye ajja Amuzaalukuse singa agenda maaso n'ekyo kyennyini ky'abadde apulaninga kyajja okweyogerera programu eno nga egenda maaso. Kati kansabe omukulu Shafik akubabuuzeeko. Shafik, gye bali muganda wange? Kale sewo naye gyebaliko sewo. Buuza ku batulaba. Batulaba mwenna mbalamusizza amannya nze Shafik. Nga nzize wano sababu yambi. Shafik, wange sewo. Oze ku Enkandaggo kitegeeza ebintu si birungi. Ebintu si birungi. Yo Uganda ogisanze otya? Uganda eno yo nzibuzibu. Naye ekirungi omazeeko. Ekirungi mmazeeko. Kati ekikulese ku Enkandaggo. Ekindese ku Enkandaggo. Kya mukyala wange ne muzeeyi. Mukyala wo ne muzeeyi. Mukyala wange ne muzeeyi. Ebizibu ebyo nga ate byewuunyisa. Mukyala wo ate abeera atya nga ne muzeeyi nga kikutuusa ku Enkandaggo. Ki ekyaliwo? Ekyaliwo. Oba ki ekiriwo? Ekyaliwo ekiriwo. Twatandika ne tweyagala nze n'omukazi ebbanga eriyiseewo. Kale nali muvuga nze ndi wa boda. Omuvuzi wa boda. Nga kiranti wange nnyo. Nga muvuga mutwalako ku mirimo gye. Namuvugira ebbanga netuuka ekiseera kale ne tweyagala ne mukwana. Nze kyova olaba abantu bagamba obeera n'omukazi tomuwa wa boda omu. Womuwa wa boda omu amutwala leero olweggulo. Gwe yatutenga kiraya nti atandika furendi olugiranga basukawo. Mu butuufu ekyo kyo nange kyampikirirako. Oyo omukazi nina okukola ki? Nina omwagala kubanga yandabikira bulungi. N'embeera zikale nga nnungi nga zinkuba. Niŋŋamba kanjagalemu ono omukazi. Ate omuntu gw'obeera naye buli lunaku. Era kituuka ekiseera omutima ne gutendewalirwa. Mu butuufu nali muvuga mutwala ate mupiiki nga mukomyawo. Kati awo nange ne neeyongera okukola ki? Okumumanya awe twayagalira. Mweyagalira awo. Tweyagalana ate netuuka ne tubeera ffenna. Ne tubeera ffenna kale nga tugenda nkowa kale tugenda nkowaabwe. Waakabeera naye ebbanga ki? Ebbanga liyiseewokko lya myaka ng'ebiri plus. Myaka ebiri n'omusobyo. N'omusobyo. Nga mweyagala n'omukyala ono. Mweyagala n'omukyala. Kati muzeeyi yabiyingirira muwa? Twayagala n'omukyala naye nga tubeera awo ng'omukyala kale annyamba nnyo buli kimu. Omuntu watuukira n'okukwatako sente z'ekkameeza, sente z'ekikyala. Baziyita sente za kikazi si za kikyala. Sente z'ekikazi. Ekikazi simanyi bwe kifaanana naye nange ekinoonyi. Wabuli mukyala agamba sente zange, sente z'ekikazi. Nga mukyala wakwata ku sente z'ekikazi. Sente z'ekikazi. N'azikuwaako? N'azimpa n'angamba kino kisoko okiggyewo. Soke tulabe ekiddako. Ne tubeera ffenna. Twatuuka ekiseera ky'okugamba ntwaleko ewaabwe tukyale. Nze ate nga sina mutwalako waabwe. Mubitukuze muve mu kawundoka ku byeddinisa. Mwetegeko olwo kati omukyala ayagala kutwalako mu bakadde. Naye ate nga tunga tuve mabega nga tubyogerako. Ngamba naye gy'ontwale nga mugamba kitufu naye akasente. Soko ndeko kamalokula kya tembera ye Kampala nga nawe ogikola ki? Tembera ya senyega mukambwe aba boda mukoma 12 biki. Kasente kabuzeemu emyaka gino ebiri ate. Olabe ko omukyala wa mukwana muloko Daudi. Kuba ogambye emyaka ebiri n'omusobyo. Emyaka ebiri n'omusobyo. Ate nga omukyala naye andaganjagala kubanga samfu n'omubuzibu. Ate nga mwaga ate oyo okuva eyanjagala nga ngondera buli kimu nange neeyongera ddala okukola ki? Omwagala. Omwagala. Netuteesa netwogera netugamba katika tusoke nkusoke nkole ki nkutwaleko ewaka. Ne muteesa nti nga tonaba kukyala waabwe musooke ewammwe mu bakadde. Bamuzeeyi gye bali? Bamuzeeyi gye bali. Tossa mu ddene tugende waka. Mukadde n'atwaniriza, muzeeyi n'atwaniriza.
buli kimu ne kiberoke mama naga chombutufu engeri jo gize mwana we nkati okuze mama yasima nyazala yasima mwala nyazala nyazala kibera kitya preso sobolo kunyambaka awo nyazala yasima mwala yasima mka mwana kuba aliwe byabatero okugamba ndo kusanga nyazala osanga malalo ololo era nyazala ne ola banyazala asimye mka mwana ye mukadde kitegeza nze yali akonedde mwa buli omu yasima nagamba kanafe tukuze tubera wakane tutukese tuvayo ngamba atusibule ngeje tubeddeko tuzo kubala bako tuchadde katudde waka tukoma we Kampala ai tuke Kampala ngindo okulaba akasimu ntundo ndi waka ndaba akasimu kakaba namba ye ate kiki muzeyi kiki buzibu kingana akavayo ate buzibu kyo bubadde nga nkubira nani waliwe simu zotafuna afuna osobola okumala wiki nga muzeyi otakubiddeko naye awo manya ali bulungi buli lwogira bange evuga nomanya muzeyi alaika nafunya obuzibu nkugambe ne unyana nnyo ningamba iki kingana akavayo wandu je twakava ngamba mwatu okabulungi kama muzeyi twatu okabulungi nga ngaone wategedde oyo mama soko lindeko wategedde oyo mamawo kubanga yengije twavayo tewali wobuzibu ngani mamawo ono mukazi wange muzeyi agama mukazi uwo mama wange mamawo nimugamba ate muzeyi mama wange nga mulese wakamuchalo nga ngali waka ona soko lindeko omvuga speed muganda wange oli ku Enkandaggo tulina okutegeera ebintu bintu kitofu muzeyi akubira simu okuva muchalo je mwagenzo okumulabako ye kitufu akugamba oyo mama wo oyo mama wange akugamba muchala go walese oyo mama wo wabulira otya muganda wa kitufu nange nawulira munga nesisemu ningamba mama wange atenyizo okwagala mama wange no mubuza mama wo mungerichi mama wange mungerichi mama wange mungerichi yakulemba linya lya chika Yaba osimanyi kikola kitya ni mugamba mama wange mama wange ali waka ekisoka mama wange singade mama wange nandi badde ntegeera buki nunga muzeyi ngate wa mundaga ko muzeyi tamukulaganga tamundaganga ko mga muzeyi singali onda ze mama hauna ntegedde muzeyi muzeyi nayo manya nangamba nonno oyo mukazi otamute ngenda kuzaalukuka mutufu papa ngate biri Enkandaggo akugambye oyo mama wo oyo mama wange tonategeera ngeri ki sinategeera ngeri ki ate akugambye otamuleka omukazi oyo namugamba naye nakuzaalukuka namugamba naye muzeyi mama wange watata muto wabiranga muto watata oyo yamukwana kubanga tata wa mumanyi asolo gamandi oyo mama wa gundi kati ya muzeyi ya gamba mama wo mungerichi na ngamba mama unampangisize nyumba nitwe yagalako nazala na nimfumsa nolubuto livamu nilokola chi niluvamu kitegeza nga muzeyi chageza ako kuga omukazi go maze na ye emyaka ebiri mu muyita muchala na ye yamuyita ko muchala bwe buzibu obo muzeyi mulamu Muzeyi jali. Mboza mulamu omanyi obulwadde. Muzeyi mulamu. Nomuchala amukebeza nga mulamu. Nomuchala mulamu. Kale. Mubutufu nange natyamu. Nenzirawo nange neneka ninga mulamu. Nange endwadde zaabwe za sukaali na biki. Bannange nange natyamu. Ningamba kati nkoze ntya. Nempita omukazi. Ningamba kino kituufu oba si kituufu ne mugamba muzeyi kyangambye wayita mukyalawo wali omuyita mwami oba osookedde ku nze wayita mukyalawo mubuuzi ebyamuzeeyi omukyala ddamu ki omukyala yaŋŋamba nze ebyo simanyi mubimalirize naani n'ekitaawo ngamba ate tubimalirize tutya ate nga gwe okola ki nga gwe wooli soka tuba tuno kyogera babiri wekiba kituufu okikole ki kingambe. Kyange nabye wakala nagamba gwe kiri nti genda omalirize naani ne muzeeyi. Naye kati kankuziika emabega. Bwe mwagenda mu kyalo okulaba muzeeyi. Kyomanyi muzeeyi yabalaba. Bulungi nnyo. Gwe walabaho ke embeera yonna ey'okubeera nti omu yeetidde munne oba okwebwala bwala walaba ki? Teri kye nalaba.
teri kye walaba muzeyi mukazi wange buli omu yali awanye buli omu kale ngati wali kintu kiraga mbunno no yagala ko changu kubanga bagamba mukamwana atitasemberera sezaa ekitegeza muzeyi asobola okubeera ne mukisenge kye nagamba kiki kino nkugambye muzeyi ngenga atudde lyo nonga atudde ne ngamba bannange kidunga we kiri cyaka bikikola ki bwe kiri nyate ekyo kunkubira simu nacyo cyo mbutufu nacyo cyandiye tobunkenke ningamba akoze ntya kitufu basi kitufu kati kwe kuita omukazi omukazi ne munyonyola nimugamba ogugubuno ogubadde bwe buto bwe guli obasi bwe guli omukazi nangamba sinimanyi genda wakitawo mukole ki omalirize ensonga eyo nimugamba atenji maliriza nti atenga gwe woliye gwa ino okungamba ekitufu omukazi nabyegana atenga nange omukazi nkola ki omwagala omwagala naye taata nga yagambye atya nga taata ngambye oyo maama wo Awaluo kaliko ngambie, mpulide mwa kuzaru kuka. Tata ya ngamba, utamu kwa lachi, utamuleka, nenda kuzaru kuka. Katiruwa chitoleko mkazi, wakazi vanji. Nandi kalichovola wankoze echi. Oze kunkanda go. Nzize kunkanda go. Ndabe nsonga, ndabe, oba, abali wakoze echi, banyambe, abali waitibaiseko mwene mbira wakolechi. Banyambe, kubanga mzei mwagala, mkazi wange mwagala, katikubyo nabyo mbuduwa chinkulachi. Wayo gedeko mukyala we myaka lyomaze naye emyaka ebiri osobola okunyumiza ku bulamu bwe goyinako oyinza kono okubanga otunuulira n'ogamba kino omanyi omuntu gwe bakugambye nti nno kino kyali kibaddewo oba nti alina ekintu bwe kiti ebiseera ebisinga oba oludde naye mutera okumulaba gwe wali otunuddeko mukyala wo n'olabanga alimuko oba akabaligo oba akaki kyomubutuufu omukazi wange simulaba muko kabaliga singa nali mulamu akabaliga nandi sose ne mwekengera tewandi tuse na kumikolo santu sina tuse na kumikolo ate mugamba ne twogera tetwandi ogaga tetwandi ogide tutese ntugamba tugendeke waka oba kutuve waka tugende ruddawa ewamwe kati nzawo wengambira kati nkole ntya mukyala muleke muzeyi muleke mudaba cho mutufu binabina sikola ki sibisobola Hata mzee na yeo luisi wa kuzaru kanawe mbero jikolachi. Obimanyi. Obimanyi. Olimuvubuka vuga boda. Bimuvubuka vuga boda. Obuta ndike chika echicho. Chisovolo obuta wachangunya. Mubutufu atene mikisa jo mzade. Naba antubo gendo leka baganda buru bagambo tiyanti. Vanayo kufanuru alihiro. Sichi alimuganda wa mwe. Na iyo mzee wa yugede kuna yeo kulabanga. Ensonga zino zisovolo kugwa. Nga tezitu usee yeo kuzaru kuka. Mzee nayogedde naye. Ye yankanyiza kimu mukyala otakola ki? Otamuleka nkuzaalukuka. Nimugamba mzee naye nga tewangamba nga tondaga nk'omuno mukazi mbundu ba mukazi ki? Mukazi wo. Singa wali wangamba nange sandikoze ki? Sandi mwagadde. Kubanga omukazi twatandika naye bbanga. Omukazi anzimbye. Omukazi ankoledde buli kimu. Ntuuka ate ekiseera ate nineggyako omukazi n'akola ki anjagala nnyo bw'ati okufuna omukazi omulala bw'ati mba ngendera ngenda kuyita mu biki mu bizibu bwereere kati nze ndaba ono ye muki nakozebwa abakazi abaguma tebatera kusaanika abanga agumidde emyaka ebiri n'ekintu ejja ssenyiga omukambwe mutufu ndaba eno embeera empitiriddeko niŋŋamba kaŋŋende Kangende oje kunkanda go. Kanzije kunkanda go. Nsoke nebuze. Nkole ntya. Ndeke muzeyi. Ndeke mukazi wange. Nange binsobedde. Nuyo kyenziza ko kikoze eki? Kimbuza ate bonna bonna mbagala. Olumu bagamba. Bagamba ki akasuko oba abike abiri taliira. Kati tosobola kufuna muzeyi. Aye n'ofuna n'omukyala. Muzeyi wabanga mu butuufu. Muzeyi yoroza ayinza okukkiriza okwogerako naffe ku nsonga yeeno. Muzeyi oyo nsubira akola ki asobola okwogerako ko nammwe. Singa kibadde kyetaaga mwandi mukubiddeko ku ssimu. Nesooka ne tulaba oba agikkiriza kubanga sagala muzeyi wange muleke naye wa mugaso eri gye ndi. Muzeyi naye annyambye mu bingi ambeereddewo. Yali kati nze ate okulaba ate ku ssaawa esembayo. Anvemu kubanga era singa yantuza nangamba kitufu n'omukazi mukulaze mukazi wange nange sandikoze ki sandi mwagadde omuntu wovugira omuntu ebbanga
nga atagama ko mununtu alejindi obantu alaninga muvuga mutwala ku mulimo Mutambuza makubogego. Mutambuza makubogego. Nanga taina watalaka natakulachi. Natangamba. Tula banga koku muzee. Sida banga koku muzee. Yobanga ami ntuwale woni kubanga. Umutosola no muvu go customer yena. Nagamba ntuwala koku kafuwekati. Niyo yesi kamula banga koku. Shitegela. Kacha obuzibu. Budi yao. Kubanga. Ye mukazi wange mwagala. Mukazi wange ya mkule ya jenja gala. Muzee. Ayo ufaino chano. Ensonga ya mkulu Shafik. Ensonga ya mkulu ono Shafik ojuhuli deburonji. Omuchala kuyatwala okulaga bakaddebe. Ngo muchala bakolo ufumbo obutu kufayo. Nka undoka kubyedinisa. Biyajayo atebi ebino. Gweguli nye nkanda golu na kuruwa lero. Neye muchala wo. Katugambe muzeyi. Kwa era obo yogane muzeyi. Obera uwesikamu. Obera wetia mtoso wakwe sumuru la bulonji. Chitufu echo. Omuchala wageza wako kumumatiza kubulide. Chitufu chechi. Mzee mwumkazi wange na mumatiza. Ni mugamba ngambe chitufu nchikolechi. Nchitegele. Omuchala ya kanyachi mugeni maize nsonga nani. Nchitawo. Mzee vyo sibi mani. Wamulaba muko kwe wala wala. Kuba omuntu wakamba gendo omatize ne chitawo. No. Chitegeza. No. Aina chakweka. Nuno mukazi wanga ngamba ali serious. Angamba taseka ngamba tazanya nge wandigizo mu no mukema kama no gachitufu ka mukeme kemenda be chitufu basi chitufu. Icho tachi ndaga. Andaga ali serious kuchakola chi kuchayogera. No mukema katya to mutufu nkemyo mukazi. Omukazi akoze chi, omukazi aganye. Nindoza mwe chomukolera. Ne kupira muze muze na ye mukubira nkola chi mbwala bwala ngamba mukubira agenda ku ngamba chi ate muze isebo omuntu yakuleta ku nsika toyagala mufuula musajja munno go baba mutula mu kifuba yaba yakutula era go mutula mu kifuba of course yenze na ye echo chose nabachitegera bulungi botofu nange cho vola banzize baganda bo ne mama nsonga zino bazimanyiko tebana bakuzimanyako mama tazimanyi bagana bantu bazimanyi na echi lyelinze nani andi kati munaye kumukutu kwoze yeso gubona amawanga gonna yeso chemanyi nti bijabatu kako yeso chemanyi omuntu abira ne muganda we oba mama we ngasobola omukumira mu ekyama tuina yo mu family muntu goyinza kwogera naye ku nsonga eno negwanga tewa wadde nnyo oba kutuuka kugoba mukika okujja wano muganda wanganze obutakola ki obutakimala mami wanga atemba mbaletedde akachankala mami wanga atinga sagala akole ki akachankala ne muzee akachankane muzee kubanga ye mami wange mwagala mmanyidde wali wengera bwintu jenkola ki jemusanga kasukali jenka kola ki jenka mutwalira kati awonange ni ngamba kanzije ku mkanda simanyi naenza magezi genandi kuwadde. Bino byonna ebintu okuggwa obulungi. Nganze oli wadde emboga twala, oli wadde emboga leka. Bino byonna ebintu okuggwa obulungi. Aze mu famira abera mukyala. Kwandi uliriza muzee. Noleko mukyala. Kubaki kutaasa ako bingi. Oba n'okutaasa muzee ng'omuntu. Nti muzee mukubo nereza anti Amuzaalukuse. Atana gama Amuzaalukuse ndi ya chilose bulosi. Chitegeza ebya mabyo nabirino okuvaayo. Chitofu. Na ye. Okutwalize cha wamu. Na ye balite bagenda kunyima nyinga baulize bajja kulachi. Na balabi. Bebajja okunyamba. Kubanga banji nyaba chituse kunga kisokedde kunze. Chitufu, teri chizibu chibaranga chisokede kugweweka. Just abambaba tewayo gira, abambaba basirikane, waye yengirije bayinza okuchifiramu ekisiri. Nene chateseza o programu ene, Enkandaggo. Ransonga nti zine nsonga, ziri mumwe abalabi, ziri mufa abantu. So betuzo ogera ko, tomanya, yaitako mumbere eno, asobola kuwa solutioni, yaitako mumbere eno, asobola kugamba munnaye kino ekitili kyaggwa. Eranga osobola okubeeranga otuyamba mu ngeri eyo ng'oteeka wawo mu comment tujja kuba tusomamu tulabe tuyinza tutya okuyamba embeera eno eya Shafik gyalimu essaawa eno
ali wakati w'okufiirwa mukyala we amuleke n'okubuzaalukuka okuyinza okubeera nga afiirwa famire. Simanyi oba mukwano mungi oba bakuteeka mu kacupa kubanga bwe mbanga nze ntudde mu eyo embeera. Waliwo ebintu ebimu by'osirika n'ogamba kankimire bumizi. Akasimu kajeko kankimire bumizi. Naye gwe ali ku final channel. Oli waddembe okutuwa endowooza yo ani mukyamu ani musobya era biyinza kugwa bitya. Kye nsaba Shafiki, ogenda kumpa ku namba ya muzeeyi tumukubireko tujja mukubirako naye tufuna appointment naye tulaba tusobola okwogera naye. Nja kusaba mukyalawo omuwaanyi ennyo akutuusa okukuleeta ku Enkandaggo. Ompe ku namba ye tewali kye nja kukola oyinza okugamba eno muzeeyi ayinza okuba kijja kuba kya program sebo. Naye ojja kugimpaako mbe nga nsobola okwogerako n'omukyala oyo tulabe kuba kati gwe third party mwene ensonga. Nina okumanya muzeeyi kyayogera manye n'omukyala kyayogera then nkubuulire ekituufu kyekyaliwo kuba mukyala we abaaga alemeddwa okubuulira amazima. Program ejja kuyamba okumanya amazima. Mutuufu njagala bannyambe kubanga nange kinzitoyeddeko. Singa okizuula nti ddala mu butuufu muzeeyi kyayogera kituufu. Muzeeyi kyayogera kituufu nga nawe era ndabawo ensonga nabawuliriza n'abalabi nabo bajja kuba bambuli ekyokolaki. Nawe era nja kuba nkumawo. Nawe nja kuba nkumawo kubanga njala bannyambire ddala. Paka wenziguse ensonga eno. Kubanga yo enfuukidde njibalansinga eganyo kolaki. Biganyo connectinga. Biganyo connectinga. Kale, tugenda sukka wano olunaku olwaleero. Just namba ezo ze tukusabye ezo jjo tuwa kubenga tusobola okubeera nga program tugimalayo paka ku nkomerero. It is the final channel B in the No program Enkandaggo. Gwe nayina ekizibu enamba y'essimu gy'olaba etambulawo wansi osobola otukubirako ne tulaba mu timetable yaffe we tukunyiga onnyonnyole ensi oba oyambibwe mu ngeri emu oba endala. Nze zanero maaso ga kamera yo emabega eri wabeerayo DJ Trace. Omukulu Shafik webale kubeera musajja mugumu nange neyanze okuntaasa webale kubeera musajja mugumu kakasa ku final channel ojjafunirako obuyambi neyanza neyanze it is the final channel B in the No we out.